Obubenje bw'okunguudo mu kiseera kino bulabika nga bweyongedde, wabula kirowoozebwa nti buva ku kuvugisa kimama. Wabula abavuzi b'ebidduka bagamba nti abavuga motoka ennene bagukozesa ng'omukisa, ne bakuba engombe ennene nga bali ku makubo, ng'engombe zino zityemula emitima gy'abo abakozesa enguudo ne zibaviirako okubakozesa ensobi. Abantu balina engeri gye bakuba engombe ate nga tebafiirwako. Abantu balina engeri gye bavuumuula emmotoka. Engombe ezo mu Traffic Act sijja kukotinga nnyo act kyeyo, naye nga evunaanyizibwa ku ngombe ezifuga. Mu kwekanga ekiddirira kuwugula mmotoka ne weekanga nga ovudde ku ki? Ku kkubo n'oyingira ekisaalo. Gabula Emma omusomesa abadereva okuva mu kibiina ki Uganda Driving Schools Owners Association agamba okukuba engombe ennene ku luguudo kimenye mateeka naddala ag'ebidduka. Wabula ngombe kika ki ekiri ku kidduka kyo? Wensabidde wali wenasabidde bannaffe nkuseeko ziri engombe ezikoze ki ezisaanidde. Naye emmotoka bw'eva eri n'ekuba engombe mu ngeri ey'omuggundo, ey'omusitukwa, mu ngeri ey'okwekanga, kakati tulabanga ekyo nakyo kiviiriddeko okukanga baddereeva n'obubenje bungi mu masomero. Ate nezo engombe z'amaanyi ne zinyigiriza baddereeva ab'emmotoka entono okukakkana nga batomedde abali ku pikipiki, nga batomedde ab'ebigere, akisidenti ne ziba nnyingi nnyo ku luguudo. Kyokka ye Ddungu Peter nga ddereeva obubenje obuyitiridde agamba buva ku nguudo embi kuba Uganda mu nguudo embi kumpi wano ku lukalu lwa Afrika yeesinga. Number one, embeera y'enguudo ze tulina ziri mu mbeera mbi nnyo. Enguudo nfunda nnyo, ziriko ebidduka bingi, ziriko ababoodabooda bangi ate n'ababigere bangi. Enguudo obutabeerako bupande wamu ne layini wakati waazo ne mu mabbali nakyo kinokoddwayo okubireesa obubenje. Kakati bw'oba otunuulidde enguudo zino mu bugazi zisukkako n'okubeera enfunda, oluguudo lwandibadde lumaakingiddwako lines zino eziraga yellow colors ezikubwamu ettaala, n'ogenda n'olaba kale ezo zonna nga zaggwamu dda, n'ebipande bino babijje mu Luzungu kubanga abantu ebitundu 85 ku buli 10 bategeera Oluganda. Tewali nsonga lwaki tuwandiika ebipande mu Luzungu ng'abantu ebitundu 2 bokka be bamanyi Oluzungu. Kirabira Asadu agamba obulyake n'obukenuzi obufumbekedde mu bakwasisa amateeka g'oku nguudo kiviiddeko obubenje. Wabula wakanyizza ebyogerwa nti ensasula embi mu bitongole bya gavumenti yeviiddeko abakozi baayo okulya ng'enguzi olutatadde. Balina okuva ennyo ku kintu kidogo ne batunuulira nnyo ensobi, kubanga buli lw'otakwasisa muntu nsobi n'ofa ku kintu kidogo tajja kuyiga. Twagala abantu abatasobola kuwa kitiibwa nkozesa y'amakubo basimbibwe mu makooti. Kyokka ebigambo bya Asadu biwakanyiziddwa Ddungu Peter. Nnyo nti omuntu okulya enguzi kiva kubeera nti afuna omusaala mutono, naye waliwo kalikya gye batutaddemu ennaku zino nga ne bw'oba otambulidde mu mateeka era olina okuwaayo. Bw'oba oganye okuwaayo kitegeeza gw'ogenda kuwa ekipapula. Gabula Emma agamba singa wabeerawo enkola ey'okuwandiika ennamba ya mmotoka munda mu yo wamu n'ennamba za poliisi ez'obwereere nga singa ddereeva avuga ebitasaana, omusaabaze z'akozesa okutegeeza poliisi. Agamba nti amateeka we gali wabula tegaluma, kale ng'agamba nti abagabaga wamu n'abagakwasisa balina okwetereeza. Singa poliisi nga bwe yakyogerako emabegako wali eddira ennamba zaayo okusinziira ku regions n'eteeka mu nnamba zaki, nnamba z'amasimu ze mbadde njogerako n'eziteeka mu mmotoka naddala zino ez'abasaabaze, singa ddereeva aba alina ensobi gy'akoze, omuntu oyo musaabaze ali mu mmotoka asobola okukomunikatinga ne poliisi ate ekyandiwadde kirungi nnyo n'ezikola nga za bwereere. Okulonza kwa poliisi okwakasembayo okw'omwaka 2022-2023 kulaga nti obubenje bw'oku nguudo ebitundu 6/10 buva ku baddereeva. Kiyingi Moses, Deuta TV, Amasukuru.